This is Ground Media UG. People power! People power! Maulana nyamu mbele wanonga njogere bigambo. Nabe yandize nsabo penda kikanga birisewo. Basabale banyamu tuli basanyufu okubeera wano nammwe banankyukakyuka beegayiride bantu mmwe mukubire ba artist bana bayimiride wano maaso engalo ez'amaanyi. Uganda ba artist bangi naye abeewaayo ne bakkiririza mu nkyukakyuka n'okulwanirira eggwanga lyabwe mbongere engalo ez'amaanyi. Nze nno sitera kuba busuuti buno naye ekyankubisiza obusuuti buno ensonga eri bweti nalose sitera kulota bari yagala nekali kagati waliwo artist abasalawo okukyuka n'ekyukakyuka waliwo n'abasalawo okukyuka mbuli nebeyongerayo ddala. Ekyankusiza akasuuti kano nalose sitera kulotaloota naye nalose ebintu bisatu. Nalose ekiro tekyasoose nga ndaba Museveni bamugoba omusajja amuli mabega mugoba naye nga tamuganya kutunula mabega obatatula mabega nensira engulu enaluba kiki saamulabye nensirawo neneba nenzamu nendoota ndabayize Buseresi Kyagulanyi Ssentamu akutte bayibuli ati alinga alayira gezaako okujjukira bwe yabadde naye ng'alinga alayira bigambo tebivaayo naye ng'agamba I will protect this country. Ebigambo nga sibikoki simanyi olwo ng'abyogera mu lulimi ki n'abantu babuzungu protect this country ngezaako bisika nebawa mukanenzira engulu kiki nebakanzirewo nebaka olota mu series bwe nazirewo nenebaka era nendoota nga nkubidde essimu ani His Excellency ngamba onogera ne President of the Republic of Uganda Kyagulanyi Ssentamu nemubuuza kiki nangamba onasobola oba Prime Minister. Nangamba onasobola oba Prime Minister. Namwe ekintu ekyo kankirowoozeeko sebo bwe busuuti buno nzize kikyawange otegeeza adidako olwonsolo ndiruddawa bw'onoota ndiruddawa bakusiba. People power. Thank you so much for that. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abasira tukimanyi bulungi nnyo tuba tulumba ku front tugamba ekigambo kimu nti ki Allahu Akbar. Tugamba tutya Allahu Akbar. Katufunyiza ki ensi ennumu segeza nuku yaliwo ku mulembe gw'omubaka esegede si eki naye yagitegeera si eki Allahu ki abana bategeeza kyetuliko kituufu. Abantu tebasobola kuba bangi bwe bati nebabeera nga bali ku kiki nga bali kukikyamu kyetuliko kituufu nga tebakoze ekyo tetusobola kugula bantu bonna obungi kuleka bogenda okugula okuleka bagambe nti balekedde Uganda mu gyenguze ibawadde era saba omundi amanya batuyita batumbe tumunene jangu waneeno waliwo olulimi oluli mu kutambula tuli mu kutambuza tulabise dikiteeta oyogera akagambo ne kayitawo ne nga takategedde n'omupoliisi n'akujjako buyisi
nya misimi yanga nyingini mini miyongono misimi nya miyongono misimi nya mina mini nyongono kama miyongono kurabisa mudo misimi nya mini nyongono misimi na miyongono na marwali yo mini nyingini mini mami miyongono abasale kale misimi nya nyongono mini mami nyingini miyongono oyo Bobiwine misimi na nyingini mimi na miyongono Franka kabo ya misimi na nyingini mimi na miyongono kati wotuka kubukoli oli omulala ngonyiga chikafira misimi nyongono munya mini batumbeleza chano. Thank you so much. NUP everywhere. Yeah. The Arts, Entertainment, Sports, Culture Department. Jagala kozesa dakika ntono nnyo bana bitona abali wano be introducing Jemuli. Just manya. People power. Our power. Amanya abatuyita Samia Chawa. Nga ku TikTok tuli mama Tata Jona. Iranga tuli bananchuka chuka. Come what may what come. People power. Our power. People power. Our power. Amanya ndi Sami era tuli Samia Nishawa. Naffe tuli banchuka chuka. Tubereko tujako dictator. People power. Our power. Amanya n'eddoboozi aziiza zinoonya ziwenja zigga naki Power. Wasema ne banyamu yenze Chris John stage name. Yenze meya w'ekibuga ky'Eruweero. Yenze atwala bameya bonna mu Buganda region oba Central region. Ate yenze abulira olukiiko lw'abameya bonna mu Uganda olwa finance and audit. Naye bayimbi bannange mu abali wano ekyamazima mwebale nnyo okwebereramu n'abo abakkiriza okulya akatonotono ffe tetujja kubeera nga tuva omulamwa ogwaddala ogw'okununula eggwanga lyaffe naye singa obukulu nkyo wiikendi ewedde nabadde nga njogera ku nsonga y'obuwumbi 3 bwe baagala okuwa abayimbi. Abayimbi tetuli bubi wadde nga naffe tetuli bulungi nnyo naye tetulina yadde ekyuma ekiyamba bannaffe abalina kansa mu Uganda. Nze ndowooza nti gavumenti nga ndi mu kamera zino obusente temubutuwa kuba tetubwetaaga mukwate ssente mugule ekyuma mukiteeke mu Cancer Institute tuyambe bannaffe abali obubi. Nze Christians meya w'ekibuga kya Luweero ye yali meka waabwe kati ye Roma Wandupunaki. People power. Our power. Fatuli eno kulumbe Cheyomani yafudde naye vaibwe ekutte bitya omutume planet gemanya mbagala nyofaaba Yo, Harry 3 story tonight was tubagala nnyo nebale nnyo never believe in them, never use them, never believe in them. So never disappoint those who believe in you. You are Christians who don't believe in you. But I can't talk about the Matalutanga over Sasa who are never believe in them, never use them, never believe in them. So never disappoint those who believe in you. You are Christians who don't believe in you. And I can't talk about the Matalutanga over Sasa who are younger. Masiva muchachi kusande, ate neba kule bikolomelo kumande. Everybody about them. Beguba mole Lord the fire agubande. Kati kwila bisa mavembela moteve ya monewe. La bisa alewola neba talipam. La bisa petolonda neba chukalandi. La bisa molisa kabisa. Areje muli. Amanya bampita for dispenser da ganja smoke atanyoka ni wankubadenga labika miranga enzomu wanda wa His Excellency Bobiwine Kyagulanyi nachi na ino kitegeresa yama banange luli kyalo kyango tudde mu ntebe y'eggwanga tuli joga gwe mununuzi w'ensi banansi tukakube yama kale banange amanya
amanya yenze Foji Spence omubanda wa His Excellency mwana Chakabi President tukutumide. People power ra cha singo poli digemanya agakola sente omuyimbo wekasambya mubende sebo kyagula dijemvu sendi muyimbi muto nensi sende okubaka wange pafula gitu bawubire ko ne wakolete bakulabi katuma mubende kasambya nachi amanya nedobozi omwavu kipampa omwavu alina essuubi kyeritegeeza nze labisa omukulembeze waffe His Excellency Kyagulanyi Ssentamu gwe yayimbyeko bwe yabagambye nti labisa yenze basebo ne banyamo ng'ensonga eneesowana eno lwebaza mwebale kubanga nange mbadde omukwaba abayimbi ba Uganda abapya abaliko abagenda okulabisa batambuze labisa atambuza. Okay, nambemu salamatullahi taala barakatu kambalabeko bakyali bange mwenna abannuku bwe muti omanyi nze gyenva nva Butambala ng'oyawukanyeko eno mu industry gyembeeramu ewaffe gye tuva teva muto ate nakulira Mityana zake zivuge kati ate nembeerako ne Firebase mbagala nnyo ntumidde mukyala wange Dumuna naye waali awo nkwagala nnyo webale kuuma Uganda ate nga ndabula kuno kulabula ndabula banamawulire munkwate kana akantu ndabula omuyimbi alya ssente ng'omuwi w'omusolo tannaba kutereera tannaba kufuna tannaba amalwaliro mabi banange enguudo mbi mbagala nnyo bampitaka bakomaje gakutaka. People power, our power. Amanya nedobozi nze Top Daddy mutabani wa Basudde yefe abantu imba tuli bubi naziza Zioni ne Stop Police Brutality tubagala. And you bring everywhere. My name is Erimba Gassin. I'm an artist from Barra University of Science and Technology. I wouldn't have come here looking at the big names here because we are young artists. But the same way how we are young, and you look at President 7 and you think you can't make it, is the reason why I came here. You can do what? You can make it! And that's the reason why I'm here. Thank you so much. Omanyana tubadde mbiyamono kati abamu mbadde mu kisimanyi waliwo abayimbi abasigadde eyo munansonyi wanze bampita baaba yawe sebo Your Excellency toli muyimbi sebo toli muyimbi sebo kati nti weeyawudde gwolyeyo ate nze baaba yawe eno tuli mu miyongono kabawubireko kale engeri gya Excellency tugamba ffe tetulina akatiba mwe tuyitira oba oyitidde miyongono nojja oba oyitidde mukyayi wanjaye oba oyitiddewa yenna aba artist kasita abantu baku appreciatinga eddoboozi ly'abantu eddoboozi lyaki oba miyongono aluuye sense nnyo okuba part of you tonight and this is the biggest industry in Uganda. Yekulya ddala ku speed ey'amaanyi nti aba artist tebazze wano bawa ssente naye bazze okwongerako nga si bagule yenjawulo badde esamu ekubireko mu ngalo bassewo ne banyabo. Tewali company gulawo Uganda nga tetenize artist gwebuuza Excellency wonna watandikidde wonna zi Coca-Cola, Shell, to mention but a few. Bwebanga Nuupu ejjukira ba artist nga entity y'amaanyi bweti, so this is the future of Uganda. Waliwo abakyalina ensonyi naye temubanenya buli omu atondebwa mu ntondebwaye, but their contributions towards the development of Uganda to be appreciating. Muto wange Nubian Lee okubanga okula entity eno tukwebaza bingi ebiriyo oba meeting zibagendamu ennaku zino eza ekibiina ky'abayimbi nga waliwo ofuluma akakwayo $2 million
naye abayimbi abasinga wano tebakola ki tebagendayo tukkiriza ntisobola okuyimba ne tukitaano milioni 5 olwogenda mu meeting tukkiriza ntisobola okuyimba ne tugaggawala nga tetudisenza mu bwa musolo songa omu kuba aspiring okuba balegend mu kuyimba ng'ate nze baaba w'omukulembeze agenda okukulembera Uganda mbadde nsaba mukubire abayimbi wano ku bugalo n'akalulu okuba ng'ate bali mu maaso wano era nga mubasse mu busamaanyi okusiga okugwamala mubajjukiza nti ati Katonda ffe yatuwa oyinza okuyita miyongono ate n'omaliriza waki oyinza okuyita mukyayi w'enjayi n'omaliriza n'okola ki n'okikuba. So as long as you appreciate us we so thankful. Mwami zaake nange okumpita wano okubanga ndi part of abavubuka bano webale nnyo webale ddala. Ssaabasajja Kabaka wangaale ne President muto wange afuge Uganda nze mujja kumanya title yange afuta kunga Uganda kunga NUP kunga. Ladies and gentlemen, I'm by the names Asadan Magic, an audio producer. I want to take this opportunity to applaud all the youth who have gathered here today. Njagala kweyanza nnyo okujja luno lunaku ate njagala kwogera ebigambo ebitono nnyo, then we move forward to the next as arranged by the next programmers. Youth who have gathered here today, I would love to tell you that we must all get focused to the occasion as a youth of this generation. When you look at Uganda today, before even I go further, I have a few questions to pose to you. How many of you here, bamekabali wanonga mwina y'abantu bamwe muso okubira, if at all you are broke or you are against the wall, someone you can call naso okudukirira nakuyambirawo by show of hands. Ndoza mulaba ekiriwo mu ggwanga ssaawa zino. And what I know in this gathering, we have our fellow youth who are of different professions. We have lawyers, we have doctors, we have journalists, we have artists. But when you keep asking them of where they work from, of what they do, there is nothing they can ever tell you. Most of you who are here, you are comfortable, comfortable with what is going on in the country, to the point that when an abduction is taking place, we do nothing whatsoever. When you go on social media and you post about it, what kind of drone do you want? That is the society in which we live. Museveni has succeeded rather in what we call moral decay in this nation, to the point that tutunulira TV netuloza kyekituufu ate ebituufu byetutyokola at the end of the day. I would request all our fellow youth who are here that when you look at the population of Uganda, we carry 78, I've heard most of you say 75, but by statistics, we carry 78% of the population of this and get what belongs to us. But sidelining and never to pushing aside. I request that we get united and focus to the occasion as the youth of this generation rather. People power, our power. Thank you. People so enkuba yonji kutte mulino kukimanya ekyo. Kikozeko ekyenkuba. Mu kaseera kano ngenda kuzisa obudde butono nnyo. Njagala okwebaza bannabitone abali wano nti mukola kyamaanyi nnyo nnyo okulaga kyekigenda mu ggwanga. Ate era nga bannabitone tulina obuvunaanyizibwa okulabisa ebyo bigenda mu maaso mu nsi, kubanga we are mirrors to the society, so tulina okureflectinga exactly ebyo bye tuyitamu. Ffe mweffe yemmwe abatuwa amaanyi ne mutufuula kye tuli, so abo abatuvaamu mubiraba ebigenda mu maaso kuva omubanda wa Kabaka Kyagulanyi Ssaabagulanyi His Excellency we yasalawo ne bamanya nti eno department y'amaanyi nnyo nnyo, era kyemuva mulaba nti nno dictator akozesa sente nnyingi nnyo nnyo nnyo. Sente zandibadde ziyamba abasomesa, ezandibadde ziyamba abasawo, ezandibadde ziyamba okukola enguudo zetuyitamu ennaku zino, zonna basazeewo baziwa abayimbi. Naye nze mbasaba kimu mmwe nga bannayuganda, yemmwe abafuula abo abayimbi ab'amaanyi, muyimirire n'abayimbi abayimirira nammwe, muboole abo abatayimirire nammwe.
tukole tutya tuboole abo abatayimiridde nammwe kubanga kasita mubajjako amaanyi gammwe baba tebalina kye bagamba ggwanga babaagala kubanga mwababawa amaanyi ate ne babalyamu olukwe babeereeyo nga bagabana ssente mubiwulidde buli we batuula mu miitingi nga bakwata ssente z'omusolo miliyoni 5 buli omu nga bamuwa kati balamu abayimbi bameka babeera mwezi enkuŋŋaana ne ssente meka ezandibadde zikuyamba ng'oli mu ddwaliro ze bawa omuntu oluusi ng'alinawo n'akasente n'okusinga mmwe abali wano. People power ke kaseera twebuuse tubuuke kubanga eno tayimu y'abavubuka era ke kaseera k'abavubuka okusalawo era mu kaseera katono